Abakulembeze mu divizoni ya Makindye mu disitulikiti ye Kampala babakanye ne kaweefube w'okulwanyisa M-Pox nga buno bwe bulwadde bwa kawaali ava ku bisolo ng'enkima, obuwundo, kaamunnungu n'ebirala. We twogerera ng'abantu abakwatibwa ekirwadde kino beeyongera buli lukya naddala mu Makindye ng'abaakakwatibwa bawera 3 okusinziira ku atwala ebyobulamu eno Dr. Alex Ndyabakira. Uganda tulina ndowooza abalwadde 576 abantu bangi bangi twakafiirwa omuntu omu kino ekirwadde ate bano abalwadde abasinga bali mu kibuga kawo bwawo be nkugambye 576 half bali mu kibuga kati mu Makindye muno Makindye yoka tulinamu abalwadde Dr. Alex atubulidde abantu abayinza okuyisibwa obubi ennyo singa obulwadde buno bubeera bubakutte n'abo abali mu katyabagako okubufuna. Limu olina pressure, olina diabetes, olina cancer, kikiba kitegeeza nti immunity already eri wansi, omubiri tegwesobola kati n'ogwongerako ki? N'ogwongerako M-Pox. Then buno obwana obuto nga immunity ekyali mu kwezimba, abakazi b'embuto waliwo groups ziogamba nti ziri ku high risk. Kati abali ku high risk kubanga kino ekirwadde kitambulira mu contact baba abantu abakola emirimu nga gyetaagisa ate okumiitinga abantu abangi. Ovuga taxi, ovuga boda, okola mu bara, okola mu hotel, oli musomesa, oli musawo, oli mu poliisi oba security. Ono era atubuulidde engeri y'okwewalamu M-Pox ssaako n'obubonero kw'olabira nti omufunye. Bwe kaba kakuyingidde osobola okula obulwadde okubula abantu ofunye symptoms oba headache oba rash. Jukira gye twandiyise classical sign kibeera ekyo ekiri rash nga kiri classical kya bigundi binenenene nga birimu n'amazzi. Kati awo n'oyongerako oyinza okubeera ne fever, oyinza okubeera n'omu prevention just like we did for COVID, we did for Ebola virus disease. They are the same measures. Cleanliness. Do not share what is otherwise supposed to be personal item. That includes clothing, bedding, personal utensils, and many other things like those ones. Washing hands and keeping them clean all the time. Washing them with soap and water. Hand washing. Amyuka RCC wa Makindye Caroline Kashaija Muyambi wano asinzidde n'ategeeza nga bwe bagenda okwongera okusomesa abantu ku kirwadde kino nga bayita mu bakulembeze baabwe. The entire Kampala is sick. Ne ewaffe bagambye obugenze bweyongera, so tulina okulaba engeri. Naye ensonga enkulu yempulidde mu kategori y'obwamalaya aba sex workers be bali mu kuspreadinga. Then nempuliramu amabaala n'amaroji. So nakyekyo tugenda kukitwala ng'ensonga okulaba engeri yetusobola ku meetingawo ba owners and lodges tubasomese. Balina okuba balina ebitabo kuwandika abantu abayingira mu premises zaabwe, balina okubamanya. Ate kati nga bwe tugenda mu Christmas, of course abantu bali mu masanyu. So kitegeeza ngu we batusomeseza abantu ate ne ba applying those measures, then obulwadde bujja kweyongera nnyo. So we call upon abantu abatuwulirira ku mikutu ya TV na ma radio, tulina okwekuuma obulwadde bwa M-Pox we buli ate buta. Okusinziira ku bakugu, endwadde eno yeefaananyirizaamu ku ndwadde ya COVID-19 ng'okwewala okugisaasaanya yeetaaga kukuuma buyonjo, wabula ng'omuntu asobola okubufuna nga tonnafuna bubonero mu bbanga lya nnaku 21 oba kiyite incubation period. NAMIRIMO Mary ne Kimera David be bakusakidde eggulire lino ku RCC Amalindirire. Ate ye minisita ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Godfrey Kabyanga olwaleero yeewoze.